Eriye baddemu abantu nga 45 n'enyalukumi bitaano yaffe. Kakati bwe tuba nga twegase kitegeeza tugenze mu 10 meka. 12. Kakati zino sente mukyala minister zayogeddeko mukyala peace mutuuzo nkwebaza nnyo okubeera nga obadde ofollowing ababawunsi okuva emabega nga tutawaanya minisita ya jenda eyo gy'olaba nga twafuulawo waka. Naye kakati bwe tumukaabidde ebizibu byaffe abimanyi nnyo. So akasente kano bagenda kasindika ku masimu g'ababawunsa ng'era bwe mulaba ab'obutale abasinze okukosebwa nga b'olaba abapaaka. Okay. Era naffe n'ababooda booda nabo abataddemu. Katono so, nnyo katuuke tufune ebyakiwanda. Yes. You come back and tell me ng'owunzika. How would you advise General Salim Sare to intervene moving to ya? Kuba at the end of the day, Babala. Babala Sare kwa kasete. Sibwe chidi? Yes. Nzeno, amagezi gempa omukuru. Katono nyo wetugendo tanikira, natu muzika. Yes. Yep. So kumpeku mbozi ya chuanda. Umanchi wando no, he's been mu industry affair so much. Hmm. So mbade nyagala mulage kuba entertain ya tulete na Miss Kavi. Abade mundongo, somehow. Nafu tubadde tumukolera jategekera Miss Kavi. So your hand is over bambi bamu jeko wa minister of tourism katwa embera bwe abadde nga is giving in. Honorable minister, this is the National Museum and the Monument Policy, which is part of our agenda here, and I want to hand it over to you, sir. The rest, so I want to hand over all these documents to you, Honorable Minister, as you receive our brother, the new incoming State Minister for Tourism, and I want to thank you. Now, at industry, nsobodde okugireeta, nsobodde okugulawo tourism eri art industry. Kwegamba nyaniriza ba artist bonna ba desire ruzinda shibakarunji ba edikenzo bazari ba Ronald Mainja bonna babadde bakubye nyimba actually tulina mukuteekateeka mubanga talira wala ku kugundi twatise Pearl of Africa musical star award jetuge tuli mukuteekateeka already running akati campaign yeyo ya kuyimba nagezaako nnyo okuyunga abayimbi ne tourism kubanga bina kutambulira wamu kwa abayimbi batunze nnyo eggwanga lyaffe so nagezaako nnyo kuba nti ndeta their art ndeta ekitone kyabwe nkigatte mu tourism. No, they did bagaseko value nene ogeza unakule na kyalako ne zali ku hot springs ziri Empire hot springs twachala yo mwezi ndoza jagino kita miezi nga esatu ena omukulu wayo nategezana ngamba tebachazanga ku bantu ku hot springs ezo kuret je basaliza ko ngazali avudeyo because zali posted about these hot springs ekirunja kiri ku bayimbi bantu baina following eno atenga ye yabagala abantu bagala ku be bali mu generation yetambula so buliro baleta mu industry bagatako chinene era I'm very happy they actually added. No, which is okay finga nezaje signing on contract era zaje twamsasura ku sente zali yakola mulimu nga muna Uganda and her contribution or ekintu kya social media chobo postings it chivayo zali zona posts zona zi yakola edi kenzo posts zakoze wherever you go era still abantu Kali, there you go, General Chiwanda, Honorable Chiwanda, bambi, ya resigni nze, bamu jeko kuba minister, na yeche mmanyi, mujukira okubanga engaging na Eddie Kenzo na mgama later awards zivere mu museum. Era wadu wong, akatono kema wadu wa Kenzo for those awards being in a museum, kuba ya chira ba, nti mtufu Kenzo byoko ze, abantu bali itago bima nyako. Ngatumaliriza. First of all, bichibyo sembya yo bubaka chibo wa Jeno Sale kunsonga zino izgena maso enjatika ngapo zirabye zitani so kuja music industry na buta bitwinzo ku okuzikaminga. Anze mponzi ka mwebaza. Nti nsoka ku mwebaza ku kyaba kanyama. Kuba bakanyama mu Uganda twali tufuse ekisekererwa. Niyo kulaba nga umaru tufana na wetuti. Buli bouncer ina gosanga. Abera smart mu black suit blue white babaunsa kati bachuka okay nti bibakola okay. Kati bibabera ne kuba VIP sawa zino okay so no rensonge yowe bale kutuga tajeno
webale na kutwesiga tena fetu akwesiga chaka sente fikotu watukakwata bulungi ensonga lwaki projects za fezitambula atena ekirala tine enjala jetu badde tukukabira wane jo enjala ojituonyeza tukakasa nti bannafu abatannafuna kyakulya tugenda kukiba tuusaako esaawa yonna okuva olwaleero mugenda kufuna ekyokulya okuva mu ministry ezenja ministry ezigenda kusindika akasente kusimu zamwe ngabo mwatu wadde ebibogerako era naffe twabitadde mu ministry sife tugenda ozibagabira wabula minister mukyala peace mutuzo wa agenda yagenda okuba kasukira akasente kamwe ku masimu n'olwensonga eyo tukwebaza genosale tukwebaliza ddala ate ekyo tukoowa tukyayagala bakabawunsa bonna abayimbi ebbalibbali bonna tubajjeyo tusobole okubateeka mu kintu kino ekyawamu ekitugatta mu Uganda. Abayimbi balijagala obunzike ku bayimbi. How better? Abayimbi jeno abayimbi amagezi genkuwa kubanga era abo twazeera twabasanzeeyo. Ekiri ku obuzibu buli mbayimbi bano webalabanga bannaabwe beeteeseteese bulungi batambula bulungi nabirabira ku mwami Lwagadi ng'atandise ekibiina ekyo kitwala abayimbi. Era nagenda okulaba nga bamukubba enkokola bali mu kumulwana. Ningamba kale ono jajja w'abayimbi be babanyi gyenvudde w'abayimbi. Okay. Lwagadi ayina okuyita bakamiliyoni ba Bobi Wine tusobola okulaba nga industry etambula bulungi. Naye kati wano saawa zino babuloka be baleetedde jeno ekizibu. Sooka weegobeko abo abaleeta abayimbi nga wa meeting ze ttiimu y'abayimbi wiiki ewedde. Ate ne wiiki eyokubiri newe wajja ttiimu endala. Abayimbi bano bonna bayite obateeke wali mu kasaawe eggulu. Bono bagatto olunaku olunakulumu olunakulumu ekyo nacho kigwe ngafe bwatukoze babouncers olwobudde atujakomawo zobuzubwe nina kujemba jemba people complained about you kutwala sente za ba promoter gwe nolete kirowozo kya tatawone bafuna sente kwa kambulwa bera opportunity you but you eat this integrating the industry and that's where my problem is njagala kuogera ko ku bantu bano omuntu ono omu dachi ke mtu asobodde okubeerawo mu mbeera y'abakanyama kale sibula nabo nebaza nnyo mukyala nakyobe nkwebaza n'ekirala nebaza nnyo kanso wa fono Akramu ali matovu kito matovu alimba matovu advocacy sebo tukwebaza nnyo mwami Akramu okubeera mu nsonga z'abakanyama n'okulaba nga tugenda fenna mu bakulu aba ba government n'obeera ng'obeerawo okubeera nga bakanyama tuli omuntu omu babawusa mwena mbagadde nnyo era mbagala nnyo tukyali fenna akasente kamwe mugenda kafuna ku masimu okuva olwaleero kale yes. Awo tujja okutandikira olunaku olw'enkya Florence is coming up next mwebale nnyo abayimbi olunaku olw'enkya tusubira okubeera ne fina masannyalaze ku show kutunyonyola kyalowooza kubigera maaso